Kale, buchalu banga wa mindi. Oluvanyuma lw'emyezi egikunukiriza okumi. Kenzo amaze nafuna omukisa okusisinkagana ku muwala we amaalo. Mujukira bulungi nnyo nti Kenzo azenga akyogera lunye era azenga alajana ng'asaba Rema amuwe ku mwana amulabeko omwoyo gw'omwoyo gw'omwana amaalo gubadde gumaze ebbanga. Kenzo gumulumye omutwe. Era bwatyo finally Katonda asobodde okubanga anukula essaala ze. Ne bankubadde mu ntalo zazenga akola mu mposti ez'enjawulo ng'alaganga bayagala okumiitinga omwana we. Teyasobola kufuna mukisa ogwo Rema nga azibikidde omwana nga tamuganya kusemberera Kenzo. Aba ne bagamba Kenzo genda ku mateeka, genda kewa minisita, genda kewa jindi. Kenzo n'agamba sijja genda mu mateeka, kangume kambeerewo, osanga lunaaba olwo ajja ku mwana ajja kujja. Naffe tumugamba ne Kenzo ebyo byonna byandibadde obireka ebyokupakunkana n'otuzania. Munange ku lunaku lwa birthday party kyasooka yabadde yajjo bakuusa jjo, gye baategekedde yabadde yakuusa jjo, gye baategekedde omwana omuwala Maya Musuuza eyabadde wali ku Golden Tulip. Omuwala ono Maya Musuuza yasobodde okubanga asisinkagana ne mwannyina amanyikiddwa nga Amaalo. Era bwe batyo mudowoozi ne muka video akalabiddwako nga Amaalo ne Maya bali mukubamu ku ndongo. Kenzo yabadde okubali ageza okubanga ayisaayisa amalowoozi. Ekiraga nti yasobodde okubanga amitinga bawalabe bombi for the first time mu myezi nga munaana okuva Rema namakula lwe yafumbira ogana ne Dr. Hamza Ssebunya. Mukimanyi bulungi nnyo nti Rema bwe yafumbira Dr. Hamza Ssebunya yasalawo n'agenda ne muwala we ow'okumugugu ne bagenda mbufumbo bombi. Era bwatyo Amaalo yabalekera maama we bagende bafumbire Hamza. Era babadde mu bufumbo nga bali okke nga Dr. Hamza ali kiriya ne Rema ne Amaalo babeerawo. Era bwotera okulaba mu budde obw'enjawulo nga Hamza ne Amaalo efaanani biyitingana bazanyazanyako bombi n'ebintu ebirala ebifaananyizaako ng'ebyo. So this time around asobodde okubanga amumiitinga. Ekibuzo kiri taniya tutteyo Amaalo ewa Kenzo yabadde Rema oba yabadde muyambi waabwe Evelyn Namulabako. Naye ng'ekikulu kya byonna Kenzo asobodde okubanga amiitinga muwala we. Ate ka tulinde Kenzo ky'anazzaako oba n'amumuwa abeere naye oba bamaze ne bamuzizaayo waka. Anyway byebyo